Polisi esemba bule kulembira osi Hidujia Abdul Nasa itido kubiri okuyiga abazigwa abalumbi ofisi ya ssentebe district Patrick Nkalubo ni babe ebintu ebyenjawulo. Polisi ezine mbwe nkonzi olusunge sosikweto olw'ekizimbe nga esibidde mu maka g'omu ku batuuze ategerekeseeko erya waswa atasangiddwawo era yeeyongeddeyo n'esibira ku kisaka ekiri ku luguudo oluva mu kabuga k'essemba bula okudda e Matete. Ekisaka kino ekya Hirali mulungi kisangiddwamu emu ku bintu ebirabiddwa abalala okuli Mazigu Moses ne munne nga baliko bibatunyonnyodde. Nampita nangamba mu faamu yo mulimu amaka, mulimu abantu abasiramu emirimu ne neeti kati kwe kujja okutuuka wano ne mbiraba kwe kubisikayo ne ndaba ebyo ne mugamba mulimu biraputopu n'ebintu ebirala. Bonna balina faamu tibafeeyo nnyo okusaawa ebisaka. Baka katuwa otunuye kisaka chino, ebadde mpuku yenyini. Ate na cho chituwa decho kuyiga cha amanyi. Tikatuge na kudamokula okubera nga tupatrolinga. Osi Hidujia simi nkola gani nujiri. Wona abatu uzenga bajiraze na ebintu. Ebya biddwa na kubo mulange eriba na nyini famu. Okusawa ebisaka byonna. Nafe kwe kuresponi nga okubera nga tulugenzo kutuke eno. Tusanze nga biyo yenyini genyini ebintu ebadde biddwa. Nga ebyabadde mu ofisi. Twebaza polisi kubanga tuludde nga tukolagana bulungi nabo olubabuulira basitukiramu naye nga ye ekyetaagisa wano twali twakidiskasingako naba polisi osi station yajja ne DPC nali nabo ne bagamba nti woffisi ya chairmani weetaagawo amataala geetooloola naye nange nali nakisensinga dda ne mu bajeti muno twateekamu obusente obutonotono obw'okuteekawo akatimba nga keetoolodde tuteekewo geeti emu te naye ng'ekizibu kigenda kyeyongera gye buvuddeko emabegakaawo waliwo ababbi era bajja wano ku disitulikiti ne bayingirira emmoroka zaffe zibe zipaakinga wano mu luzungu kye bayita vandalizing emmoroka zonna ne bazivandalizinga ne bazimenya ne bajjamu ebintu ntu ebyangu redi. Tukiragiddeko nti waswa ateeberezebwa okubba ebintu binaakwatiddwa era nga mu kiseera kino akuumibwa mu kaduukulu ka poliisi esemba bule okunoonyereza okugenda mu maaso. Maria Nakyebine yakusakidde Green.